ntuuse okwebaza eri baganda baffe bonna abavuddeyo okubeera nga basapootinga omulimu guno ogw'okubeera nga tusibula abasiibi wano ku National Mosque, Gaddafi National Mosque, okubeera nga tusibula abasiibi mu mbeera efaanaganako bw'eti. Tubafunira ebibala omuli wotameroni, omuli emicungwa, tubafunira ebyokunywa, juice n'ebirala. Tubateekera kapira wakalungi ennyo omuli ennyama n'omuceere. Tubeebaza mwenna mwenna abavuddeyo okubeera nga mukola sapooti y'omulimu guno. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali ayogera yagamba ebintu bisatu, omwana Adamu bigenda kubeera nga bimuyingiza ejjana. Basaaba ne bamubuuza nti ebimu ku byo ebiriwa, n'abagamba nti etiamu ttaama, mubeere nga muliisa abantu emmere nga kimu ku bintu ebigenda okubeera nga biyingiza abanadamu ejjana. Nabwekityo buli afaayo okubeera nga aliisa emmere, buli afaayo okubeera nga alina sapooti gyawa ku masijidi wano, tukwebaza, tukwebaliza ddala era tusaba Allah ow'ekitiibwa abeere nga akusasula ky'osinga okwagala mu nsi ne ku nkomerero. Eyafiirwa maama, eyafiirwa taata, waayo ng'owaayo ku lwa mukadde we eyazaawa, waayo ng'olwayo ku lw'omwana we eyazaawa, waayo ng'owaayo kulwa mukwano gwo oyo eyakuva ku maaso, yali musomesaawo, yali muntu yakuyamba mu ngeri ki, wali omwagala kyenkana ki, sula akasawo k'omuceere oba ekintu kyonna kyonna ky'osobola okubeera ng'owakisibula abasiibi, beera ng'okiwaayo ku lwa lillahi subhanahu wataala ne ku lw'omuntu wo oyo eyazaawa. Allah ajja kubeera ng'empeera ezo azimutuusaako directly. Twebaza mwenna abafuddeyo okubeera nga muyamba munnaku zino ekkumi ezisooka, ate nga tukyagenda mu maaso n'ennaku ekkumi eziddako. Tweyanziza nnyo, tweyanzige, omulimu gukyagenda mu maaso n'obwetaavu bukyaliwo. Tubeebaza, twebaliza ddala ku lwa Sheikh Elias Kigozi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.